John Segawa munnabyamizannyo oba muzannyi wa firimu ne katemba alina ebigambo ennaku zino byayolekeza omukulembeze Kyagulanyi Ssentamu Robert Bobi Wine, abakulembeze ba National Platform, nga ne gye buvuddeko yayolekeza omubaka Zaake Francis Butebi n'ebigambo ebirala bingi byajja akola, naye ng'ayongera okweraga nti alina omuntu gw'akolera oba olaba anoonya mulimu okuva wa General Museveni. Kinajjukirwa nti emabegako awo John Segawa yali omu eyali yeegasse ne Pulezidenti Kyagulanyi, ng'ebigambo Pulezidenti bye yali ayogera eby'okulwanyisa obutawa bannakatemba na bayimbi ssente, wabula ensimbi bazikozeseemu ekinaayamba abayimbi bonna mu ggwanga so si abantu ab'olubatu. John Segawa yali nnyo nga wagira ebigambo bya Pulezidenti Kyagulanyi, naye oba oli awo baamunyigamu somehow somewhere n'abivaako n'atandika ate okukuba Pulezidenti Kyagulanyi, era ogwo yagufuulira ddala mulimu. Buli lwafuna akazi noba n'atula bwati mu kamera, atandika kubwatuka kuvaamu bigambo bitagatta. Kati nno olwaleero waliwo obubaka buno obwa John Segawa, nsaba tusobe tubufune, naye abufune bulungi era mu bumutuuseeko. Kansooke mpiseewo ensonga yange eno nga sinnagwa wakati mu mulamu, nsaasire. Omanyi wakati Museveni mu kutulwanyisa ayina figure z'atunuulira, z'alondobayo ne zifaanana ng'ezinaalabika nga bw'efuluma ekigambo, olw'okuba kivudde mu mubiri ogusanyusa, ne bwe kinaaba kya busiru abantu bayinza okukigula. Museveni ayina dummy gy'atembeeya ennaku zino, bagiyita John Segawa. Omanyi John Segawa yayambala ekyambalo ky'obwa toto wa loodi, omuntu aludde mu ssente, omuntu omukulu, omuntu afaanana ekitiibwa. Kakati ayambala eyo eddiba n'alumbiramu obukulembeze bwaffe n'omukulembeze waffe n'abakulembeze baffe. Baabuwe ne yeerabirayo ekintu kimu nga ye John Segawa. Segawa, ekitiibwa ky'omusajja kiri mu maka ge. Segawa, ne bw'olibeera n'ebisawo bya ssente ebyenkana bitya, Segawa, ne bw'olisala kyano onoonyirira okuzaama, Segawa, ne bw'olyekuba obuwoowo bwa kalifuuwa, Segawa, ne bw'olifuluma oluzungu olwenkanawa, nga toyina maka gatebenkedde, toyina moral authority ewa public opinion. Opinion ya Segawa erina kukola mu mupiira, opinion ya Segawa erina kukola ku muyimbi kyasinga, opinion ya Segawa erina kukola ku maniyu twaguzaani. Naye ku nsonga ezirimu obukulembeze n'entambuza y'eggwanga, Segawa John talina moral authority eyogera ku nsonga ya ggwanga, kubanga ekitiibwa ekyo kyayolesa oba kyayagala tumuwe yali kitadde ku maka ge ne gatasasika. Omusajja nga toyina maka, omusajja omukulu ng'okyali ekikomando, omusajja omukulu ng'okyagwa mu masiga, omusajja omukulu ng'okyakukuta ne bumalaayo okubutwala awakaawo, toyina moral authority. Kakati otuwabule kuki? Waliyo omukulembeze yenna atalina maka gatebenkedde? Golowooza Museveni ne mukyala we tebafunamu obutakkaanya eyo kuba n'abaana bagenda amansa enkumuliitu? Naye mu bubi bwabwe, wakati mu bubi bwabwe n'obutemu bwabwe n'okukimanya nti twabakoowa, waakiri baalekawo akaguwa k'amaka akatubuzeebuze. Nkulaga omugaso gw'akaguwa k'amaka nti omutemu, omukenuzi, omulyake, omubbi, omusajja alina obukyayi obwenkaniddewa, waakiri naye yasobola okukiraba nti kano akaguwa k'amaka bwe kakutuka, public ogenda kuba ogigamba ti kakati John Segawa, public ogigamba kigga omusajja amaka ge gasasikako, nga tegasasika lwa mpisa mbi eza mukyalawo, nga tegasasika lwakuba oba mukyalawo yali ayenze, naye nga gasasika lwakubanga weebereka ku mukwano gwe, best friend we gwe yanyumizanga ebyomunju bye, best friend we gwe yanyumizanga ku bikwata ku maka ge, best friend we gwe yanyumizanga ebikwata ku bbaawe, era alina kuhandlinga atya bbaawe nga bwonajja bwonajja nonkubya yeeko kino bwe kiti. Kakati mukyala wa Segawa bamuyitanga Ruth Wanyana, yalina mukyala we gwe sijja kwogera nga gwanyumiza ebizibu bye wakati mu kugaana. Naye gwe omanyi kyekitegeeza okunyumiza mukwano gwo nti omusajja teyasuze waka naye nga yasuze wuwe? Omanyi kyekitegeeza? Kakati omusajja Mu butemu. oyo n'okwerosa ab'emikwano ne batuuka n'okwekuba ennyimba ezeerumba, yazaawabule ku nsonga z'eggwanga. Era yazaalage nti aa, Kyagulanyi bwekiti ne bwekiti, mbu olw'okuba ye ali mu frame y'omusajja afaanana ekitiibwa, ekitiibwa basobola okukiwa koloba. Amasanda gannemesezza okuba ffene singa alikuuma amaka ge n'agatebenkeza. Segawa, ne bw'olinyirira okwenkana wa, ne bw'oliba ne ssente ennyingi ezo z'otulimba z'olina, ng'ate mmanyi olina ne weweekoppa emmere, Segawa, nga toyina maka, tokkirizibwa kwogera kuwa public opinion yonna. Sooka ofune amaka, then olyoke owe public opinion. Omusajja yalemererwa okufuga omukyala, azze afuga obwongo bw'abantu nga mwe muli obwayitongo obwa Kisekka. Eyalema okufuga amaka omuli omukyala omu, eyalema okufuga zipu ye n'agisoobeza ku mukwa Ku mukwano gwa mukazi we. Moral authority erakutuula. Eh. Generaali, kwoli ka network kakuttemu oba kakutte nze kwendi nze? Okay, generaali nga bw'akomawo ka network. Kwendi bannaye. Eh, genda mu maaso. Network iya. So kakati embeera yeeyo. John Segawa, nkakasa obubaka bwange buno babukutemeddemu, bujja kutuukako. John Segawa, sooka ofune amaka agatebenkedde, then tujja kukulowoozaako mu 2050 nga mumaze okuwangaalako ne mukyalawo yenna gw'oliba ofunye. Naye as per now tokkirizibwa kwogera. Ate ne bw'ofuna omukyala enkya, sooka otulage nti musobola okubeera mwenna nga Bobi bw'abadde n'owuwe, nga bonna bwe babadde n'abaabwe. Ate Franka Ntambi naye wuuyo kwali omuwaayo ku bubaka. Franka Ntambi aliwa? Kwali mulabako. Franka Ntambi, obubaka bwenkuwa oba bwe nakuweereza, muganda wange, ffe tukooye okukwendako. Tukooye okukwendako. Jangu ofumbire eddala, okuwoomera nnyo. Tukooye okukubbirirako. Salawo, oli wa Peetero oba oli wewange Kamoga? Eh, salawo lumu. Ffe tukooye okukukuta naawe, tukooye okukwendako. Yekolera ononsonyiwa, nina obuzibu n'abasajja ngaabo. Kati Franka Ntambi musajja muyivu, owulira? Mukyokubeera omusajja omuyivu, si musiru, owulira? Mukyokubeera nga si musiru, obwo obuyivu bwe bw'ayinako busobola omufunisa ebinene ku platform gy'ayina, okitegeera? Okitegeera? Naye ali mu kwefuula muyayeyaaye, bw'ayita eno, bw'ayita eno. Tunoonya abakulembeze abategeerategeerako, owulira? Franka Ntambi, oli awo n'ebitabo, ebitabo wasalawo kubikozesa bya kisiru. Abantu bantu mmwe temubala. Nze munansonyiwa, nze ndi direct. Temubala, temubalira ddala. Olina platform, ensi ekulabye. Ntambi, kyenyinza omugamba, Franka Ntambi, kyenyinza omugamba, wakati mu kukolola, njiddamu eyo statement, wakati mu kukolola si sweet yabaakola, wadde nga yabaawooma. Eddagala ekkambwe lyerikola. Wakati mu kukulaakulano yakugamba nti simba ensujju yo, ogenda kugikungula mangu olye, si yaba akwagala. Ono akugamba nti simba emmwanyi, yaba akwagala, wadde erwawo okukula. Ekula mpola, naye bw'otandika okunoga era olya mpola, naye lubeerera olisigala olya. Uganda empya gye tuli mu kulwanirira, ffena tugenda kusigala tulya. Abo basobola okuba bakwano bo, tukkiriza. Naye ate munnange, bo bali mu kugamba nti siga emmwanyi, I mean, siga ensujju, tosiga mmwanyi, kyokka ng'ate kino ekibanja bwe baagala osiga ensujju kigenda kuliiramu n'emmwanyi. Baba tebakwagaliza era baba tebakwagala. Muganda wange, tukooye okukwendako. Jangu otwegattireko ddala. Ate n'ekirala, munnange, nange tolina wojja kunkakasa nti onjagala nnyo, naye w'obadde ojja ewange okumbuuzaako nze gw'oyagala ennyo, ate oyisewo oli eyaloga omwana wange n'afa. Nti munnange, nzize okukulabako yeeko. Nabitala eby'omwana nno we mbadde nziza mpiseeko ewa maama Naaka. Maama Naaka eyewaana ne ku kyalo mbu ye yatta omwana wange. Naye Africa gwosinga. 10 ku 1. Sadaman ki ekiriwo Makeba? Sadama. Kakati, point endala gye Byebyo. Ah, manyi abantu bano olumu ngamba oba bwavu oba kubulwa byakukola oba ttima, Olumu olowooza n'ogamba nti kati John Segawa ku mbeera gy'alimu, kozi nga teyasoma, kozi agala teyasoma kuba MP7. Oh, kisoboka okuba wamma. Okay. Okay. Ne singa babanga John Segawa yasoma, yakuba MP7 yasoma. Babanga yasoma. Be bakulembeza abandibadde bavaayo, kozi ava Kiboga, side ze Ekiboga eyo. Ekiboga eyo tewali kifo John Segawa. Era nze bwe nalaba nga John Segawa atandise okwekubeesezawo Kyagulanyi, nali ndowooza nti John Segawa maybe ayagala n'okuyingira alwana olutalo ng'akulembera ku bantu okwongera okubazibula amaaso. Naye ndowooza nti ayinza oba agenda Kiboga eyo gy'azaalibwa abeeko kyakyusa. Era nali nze nga mwelcome, nze nga mmanyi, okay, welcome John Segawa, tutambule. Naye okuba yekolera kyagenda abantu bano tebabala, ne muganda wange Seka Wumalu nti bantu bano tebabala. Toyinza kuba ng'olina ebitabo nga omutendera gw'oliko gwa kukulembera bantu, nodda mu kwesiriwaza, nodda mu kukola ebitagatta, ebitakuyamba, ebitabo byonna obiyiwa mu ttaka. Abantu abandi badde abakulembeze mwesiriwaza, abatagwanidde kuba bakulembeze ne bavaayo. Abandi badde batuusa ensonga, balina kye mumanyi ku nsonga ez'enjawulo, ensonga ezimu nga mwandibaddeko n'ekintu kyomwogera omuntu n'abawuliriza, akanya mwafuuka bisekererwa, mwafuuka biŋaŋaali. Ye John Segawa ne bannaabwe abo, baganda baffe, mwekube mu mitima, mwekubeko mu bifuba, mumanye nti ensi yammwe baagala, era mmwe mulina okukulembera ensi yammwe gijja mu ntabo gy'erimu, mugituuse mu kwesiima. Tewali ajja bibakolera. Muzadde abaana bakuze, munaze n'okufuna abazzukulu, naye mukyali mu bintu bya dingidingi doole. Bannange, let's stand up for our country. Baganda bange, tusituke tutaase ensi eno. Ebintu si bya katemba, tulina okutaasa Uganda ffe ffennyini, twalajja kitukolera. John Segawa ne banno, muyimuke tutaase Uganda, muve mu lwali, muve mu bintu bya parapase, tutaase ensi eno ku lw'abaana baffe n'abazzukulu. Amiina.